olwaleero lwe lunaku lwaffe olusoose okujja mu mbuga okulabika nti tukkaanya era tutaanya ebyo maama byagala tukole ku mulamwa gwaffe ogw'okutuukiriza obusobozi bw'abaana baffe n'olw'ensonga eyo twagala bwe tutuula naffe twekebera kubanga twagala tuzaale omwana ono mu mpisa amanye nti obulamu bwe yalina okubukulembera kubanga obuntu bulamu maama bwatembeeta obuntu bulamu bwayagala ye mwana ali mu maka nga tebamwekaanya ye mwana ali ku ssomero nga yayagalibwa ye mwana ali mu kkubo ng'asaanidde nga wetubakubira embeereza mirundi ebiri bajjajjaffe baalinga batya n'omulembe geno guli gutya bagumaana geraageranye baleme kufuuka kizibu ku kyalo n'eyo gyawangalira n'olw'ensonga eyo abagunjuzi bano bangi balina obuvunaanyizibwa ate balina obukugu mu bintu ebyenjawulo kubanga si kwogera kwokka n'ebyemikono n'embeera yonna kubanga ate webaddayo ku byalo be bagenda okukwata ku baana baffe olweggwanga lyaffe tumanye nti tulina emisingi gye tugenze tuzimba obaoliawo buganda eddeyo ku kifo kyayo kyeyalina kazo entekateka z'ekisaakaate maama nabagereka zitandika bukyali tetukigwira bugwize omwaka mulamba zaggwa dda era ekyo kyokolamu tulabika tuzze ku mbuga fe twatandise dda era tetuvaayo mu mbuga tugendako kine kulisimansi enyini tugirirako wano ne tuddukako ne kakatono naye nga tubeerawo mu kisaakaate olw'ensonga nti tulayo wiiki bbiri zokka tuyingire embuga ate ng'ekisaakaate ky'omulundi guno kigaziiko kya wiiki bbiri n'ekitundu so enteekateeka zonna nnungi abeewandiisa abaana bakyagenda ku bulange abaana bakyagenda kutuwaliza mungu ayingira bulange ku muzza wennyini tuwandiisizaawo ku radiant house mu kibuga mu maaso ga posta nayo tuwandiisizaawo naye nga kyensaba abazadde nga mmaliriza nti tuwandiise abaana kubanga kyaliwe kijja kuba kibi okuleeta omwana nga tuggaddewo twagala tutwoleke kujja late naye muwandiisa omwana nga bukyali naffe kituwa enteekateeka ey'okukola ebintu eby'enjawulo erinnya joanita kawalya muganga n'abagunjuzi w'ekisaakaate kyamaama nabagereka ekisaakaate twetegese ekisaakaate maama bwaba kiteekateeka takiteekateeka bino ebiseera bino bye mulaba ateekateeka okuva ekirala lwe kivaawo n'atandika okuba nga ateekateeka ekiddako kwegamba ekyo kimuwa okulambika fenna abakibeeramu nti nga bwolaba nti abagunjuzi bazze lunaku lwajjo ne batandika okusula ku mbuga olwaleero tubadde mu busomo ery'okwetegeka erisooka ng'abagunjuzi n'olwekyo bino byonna bye tukola maama abimanyi era amanya bulungi nnyo puroguramu ye yenna lwetambula okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero fetwe abaajja tulabise edda nti ayagala kino kikolebwe abaana batuuke abasaakaatebe ebigenda okusomesebwa bimanyisibwe kwegamba buli abagenda okukola omulimu gwa maama aba ali butereevu mu mulimu gwe ate owewuunya nti n'abakulu bannannyini mbuga omukungu muzzaŋŋanda n'omukulu omukungu kwagala kwe ababadde mu nteekateeka ey'oku ntikko ku sayidi y'eno nabo babeera bamanyi bulungi nnyo kyekigenda mu maaso n'olwekyo eruuyi n'eruuyi olaba nti fe tubadde n'omukisa ogutabangawo bw'olabira ddi ate enteekateeka y'omulundi guno erimu ekisukkulumye nti ssekiboobo asituse ku lunaku nga ffe abagunjuzi twakatandika ekikulaga nti okweteekateeka kuli ku kika kya waggulu entegeka y'omulundi guno bo bennyini bali mu kulaba nti balambika abantu b'ekitundu kino baleete abaana baabwe naye si bokka uganda yonna abaana baabwe balina kubeera wano kubanga buli awabeera ekisaakaate bwe babeera entabiro eyamba okulambika abaana baffe ki ekigenda okukolebwa empisa enneeyisa maama atunuulira oluvannyuma lwa covid ebisoomooza ebyaliwo nebyatunuulira ebiyinza okujja mu maaso kitegereka bulungi nnyo buli wamu nti ebyenfuna kusoomooza naye abaana baffe bano balungi nnyo okulambika bategeere nti oluvannyuma lw'olutalo olunene olwa covid olwabaddewo emyaka ebiri bo nga balowooza nti ebintu birala nebibeera birala balina kubeera batya mwene ensi erimu ebisoomooza kale maama ye yatunuulira ekyo ng'alaba ebimu ku biyinza okuyamba abaana bano babeere nga beeteekateeka okwaŋŋanga ebintu ebigenda okubasoomooza mu nsi muno bweba nabibeera nga beetegese bagamba nti ndi mugezi nga mugoo nga tuno nnyo okuva lweyaweebwa omukisa guno enkyukakyuka nnene nnyo nga ekifo ekyamazima kigwanidde okubaamu ekisaakaate kijjayo ekifaananyi ekirungi eky'obwakabaka essaza ly'ekyaggwe essomero lyo ligenda kugattako kinene nnyo ku ebyo kyaggwe byenyumirizaamu kubanga enteekateeka nnungi nnyo tulina omukisa nti abaana abadde baseeseetuse nnyo mu mpisa zaabwe abazadde abasinga tebakyatwala buvunaanyizibwa bwabwe okugunjula abaana era
mbisanze nnyo mbadde nambula amasomero nga ndi mukunga olaba abaana ekyokukola babulamu oko nnyo ezadde basuula abaana ku masomero bakomawo wakati baba wabudde kubabuulirira abaana ne bakula nga bayivu naye nga mu nsonga z'empisa tebasaanidde mubiraba ne ku mitimbagano abaana nga basomye balina zi digri naye ng'ebiwandiikibwa ku mitimbagano olaba nti waliwo we babuukira so otunaatandika enteekateeka eno mbadde nkikubiriza nnyo abazadde twambale obuvunaanyizibwa bwaffe oba tunaafuna buganda okubeera ku ntikko tuteekeddwa okubeera n'abaana abateeketeeka obulungi maama nnaabagereka twagala omwebaza kubanga enteekateeka eyo bwagirengera olaba nti abantu bagenda bakyusizza nnyo abakulembeze batandise okuvaayo ennyo twagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka kubanga gavumenti yaffe enteekateeka eno yali egibuuseemu omuguluka nga abaana bano tewali nkola yonna nanteekateeka nnungamu gy'olaba nti tulina okuyiza abaana ku ground nosanga amasomero agamu omwana okwogera olulimi oluganda nakyo ne kifuuka kibonerezo oyinza otya okugamba omuntu ayagala ensi ye nga n'olulimi olukola ekitiibwa ky'ensi ye olumukubira emirimu gy'okulima amasomero agamu era tugenda tukivumira mu kyaggwe okulima omwana n'abeera ensobi gy'akoze ku ssomero ate n'ogamba nti ekibonerezo kyakulima n'akula ng'amanyi okulima kibonerezo so byebimu kubireeta maama nnaabagerya tuva kulambula olusuku lwe muteeketeeke bulungi era abaana kwe bagenda okuyigira ennimiro y'ebibala amaka olaba nti omwana n'akula nti tuteeka okubeera n'obulamu nga waka waliwo emmere emala bwemala okuba ennyingi abantu ne balya bulungi na ne tutunda ne tuvaamu ssente ettooke ennaku zino liri 18 era abalimi beesiimye nnyo abajjumbira omulimu gwa Ssaabasajja Kabaka omulango ogwo so okulima nakwo kikulu nnyo ku musomo guno gwe tugenda okuwa abaana baffe so nkubiriza bannakyaggwe abaami ba Kabaka mwenna ku buli mutendera mulabe nti buli kitundu ky'olimu Ssaabasajja kye yakikwasa mulimu abaana abagenda okuvaamu omukisa guno tugukwate bulungi tugujjumbire abaami ab'amagombola bannaddiini baffe mbakubiriza nti Kisaakaate kino mukitunde kitandika ng'ennaku z'omwezi 5 January 2023 kikoma 2021 tugenda era ebbanga eddene eryo lye tufunye mu kyaggwe nti ebbanga eryo wakati w'ettaano n'21 abaana bajja kuba balina kye bafunyeemu so mbakunga enteekateeka eno tugijjumbire nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna mwenna abeetabye mu nteekateeka eno ayi Katonda kuma Ssaabasajja Kabaka omukiibiruson muzza ŋŋanda Ssaababendobendo w'ekyaggwe ndi musanyufu byansusso olwamaama olw'enteekateeka gye yampa okubeera nga nze muteesiteesi omukulu mu Kisaakaate kya Gatonnya 2023 njagala okukubiriza bannakyaggwe bonna okwongera okubakakasa n'amasaza amasaza ga Ssaabasajja Kabaka gonna gonna nti bannange tweteesiteese bulungi tuteese bulungi embuga eno esaanidde muleete abaana tubawandiisizza tusigazzaawo ebifo bitono nnyo ate olwaleo tugenze ne tufuna essanyu ery'enjawulo sekiboobo nannyini ssaza lino bwazze n'atulambulako agenze okulaba kyabadde talabanga ng'ebintu bye yalabako ate leero tukyusizza ebintu bingi tweteeseteese bulungi ng'era ow'ekisaakaate bw'alina okweteekateeka ekyamazima tweteeseteese bulungi mutuwa abaana ate njagala n'olunaku lwa maama lwanajja eno mwenna abantu mujje mbungi nga kyaggwe bwe tukola naddala bannakyaggwe mujje mu bungi olunaku maama lwe tujja obategeeza nti ajja kujja okukyalirako ekyaggwe mutuwa abaana baffe abaana bonna bajje mu Kisaakaate oluwummula luno luwanvu mbadde nsaba nti abaana bwe mujja ne bajja ne bafuna ekyenjawulo mu Kisaakaate kiba kitukoze bulungi okusinga abaana lwe banaabeera nga batambula mu byalo batambula mu matawuni ne bavaamu okubeera nga bayaayuka so nga wano wali abagunjuzi abayitirivu abeeteeseteese nga bagenda kusomesa buli mwana okusinza ku myaka okuva ku myaka 5 we bali abagenda okuteekateeka ab'emyaka 6 okudda waggulu tulina abagunjuzi babika bingi njagala okwebaza olukiiko lwa Ssekiboobo lwonna lwonna n'olukiiko olwa MUZZA High School olwa Board of Governors olw'okaweefube gwe bakoze ow'amaanyi ennyo okutuuka ku kino kye tutuuseeko sikituuseeko ŋŋanze omuntu wabula ttiimu waaka ate kati bwe yeegasseeko Ssekiboobo naye n'atukakasa nti tugenda kukolera wamu bannange nkakasa nti ekisaakaate ky'omulundi guno kigenda kuba kyanjawulo okuva ku Kisaakaate ebizze bitegekebwa ayi Katonda kuma Ssaabasajja Kabaka
nkubiriza abazadde mwenna okuleeta abaana mu Kisaakaate Gatonnya ekya maama Nnaabagereka. Ekisaakaate kino naddala nkubiriza nnyo abazadde abalina abaana abawala mubaleete bayige ebintu ebimu byetwali twasuula emuguluka. Abazadde mukimanyi nti tuli very busy, oluusi tubeera mu ofiisi, abaana tubalekera bakozi, ogenda kwesanga ng'ebintu ebimu bwe wandiyagadde okuyigiriza omwana nga tabiyize. So nga maama Nnaabagereka yategese Kisaakaate wano ku MUZZA High School okuyigiriza abaana abo ebintu ebyogeza ng'okuwaata, geza ng'okufumba, okusiba oluwombo, ebintu bwebityo, okusalira olusuku, so nga okwala obuliri. Tusanze challenge nti abakyala abamu abuuka mu buliri nga tabwaze. Naye ate nga maama Nnaabagereka tuteereddewo classes ezo oba amasomo ago tabaana baffe bafunamu. So omuzadde ali eyo mu ggwanga ne bweru w'eggwanga ng'okyasobola okuleeta omwana, muleete ku MUZZA High School ennaku z'omwezi nga ttaano, ayingire mu Kisaakaate ayigirizibwe, naawe mu biseera by'omu maaso omwenyumirizeemu.